Hey, my beautiful people. Musibye mutya era mwasuze mutya mujebaleko emirimu emirungi gye mukola. Ffe nga bulijjo twabagamba nti tugenda kuba nga bakasavu kanyama kasavu kanyama ya aho wetuli naye nga leero omupya tukwaniriza ku channel yaffe ne ya ESSYTALKSHOW. Era oba wakatuka bambi teweerabira ku subscribing, teweerabira ku liking, teweerabira ku sharing, okommenting. Leero tubaleetedde akasaale, tugenda kuba tubaleetera firimu eno bannange. Firimu eno nnungi, firimu ezanyibwa abaana baffe ab'ewaka ab'e Uganda. Ate nga ebuulirira, erimu okunyuma, erimu okuyiga. Erimu okumanya buli kimu mwekiri mu firimu muno mulimu okuyiga okutya Katonda mu buli kimu mu butuufu mubalaba abazannyi baffe abo leero omuganda waffe tebyamubeeredde birungi yazaakaaba bannange enjoy this film musobola okugendayo ne mugisaakingako ezannyibwa bannaffe aba Bugawood Films ya naye nga yo firimu eyitibwa akasaale egenda kubanga ebeera nga tugireta wano ku ESSYTALKSHOW nga tujogera kukatulaba nga tuyitayitamu mu buli kimu ate era nga bambi mujjukire tulina okutunda firimu zaffe abannayuganda tulina okusupportinga Uganda music industry bannange tubasupportinge baganda baffe baneeno ebinnayuganda binyuma mutusupportinge leero ekituufu Stera mpozita kyayagala muyita Stera leero kaneeno kamutuddemu naye simanyi oba nze mmwe mukalabanga nze wenkalaba bannange Stera leero kamutuddemu Stera bambi natukaisaa n'agamba nedda sigenda kusobola ate nga ne bebi w'ewaka mwamulabye asaba poti naye bannange Jackie bebi Jackie yatuvuze speedi Stera yatuse n'agamba no bannange nkooye okweyita namatovu mwejjukire nti Stera yafa essaawa zino Stera yaddanga namatovu bigwera wa nze naawe naye tunyumire film subscribing ku ESSYTALKSHOW tuliking tusharinge Stera byamususeeko namugamba nayise okwejjukire oye bannange n'omukaga munyiivu nnyo agamba nti nedda ezange temugenda zirya okitegeera naye nga Jackie hali eyo naye ekyejo kimutta omukaga mumulaba awo agamba Robina ne Joakimu temugenda kulya ssente zange Joakimu bakwagala oli mufu bigwera wa mulabye bebi pampe mwocha gamba dadi nedda salide bannange bigwera wa nze naawe mugende mu maaso n'okubanga mulaba firimu eno subscribing mliking msharinge mcommenting bamikwano guys subscribe omugaga oyanyizeemu ku namatovu takyali Stera lwa nsonga za mwana oyamunyizeemu naye gye byagweredde ng'omugagga yalaajana bannange bambi tuwagira abantu abannayuganda tutunde ekintu kyaffe naffe tweyagalize mukitegeera tweyagalize tubeere nga tugoberera efirimu eno tulabe gyegenda okugwera nga buli ayagala ogiraba ebeerayo ku Top TV gigoberere nnyo ogenda kunyumirwa ebeerako ku Top Television omugaga bamukwatidde akaso n'abuuza Stera ontwala Stera oyagala kunsita bannange Stera yatuse n'agamba please nze sikyali Stera najja yamanyaga amatuufu sikyalina matovu yenze Stera bannange tulinde episode yaddako please don't forget subscribe on my channel.